Nze waswa Emmanuel Mujebale munsubira muri bulungi. Abula mbugamba ki Rose Constructions kubyo kuzimba. Ziro musavu munana. Ziro musavu munana nya. Nsavu mwe muchenda mutano. Ndira bidimu na pakatini. Kali tucha agenda nenga Rose yekola kubyo kuzimba. Tucha kudda wao pola pola ngenda majifunye bulungi mutwe. Isima All Access Karevu Mzei Karevu omukulu ya blogger yali abira shule nadda wano kati wachi kubira kuwanya kitu cha 7 kino ena rem Muhammad Nsereko Ham na abalaba kwa muluyo ro cha sudiru yomu kuba chikuba ono bambi ona kulwa lero tuba de gaze omukusika mama we na bade banyu mama mchala musilamu ne si musilamu era azikidwa mu ngeri ya Kristo azikidwa mu bitundu byeyo igayaza satizo jokwata ya genzo mchalo na bade mulode for quite a month plus era nga mukulu isima bade nga achogerako mami wange mulode azikidwa onaku lwalero nga kuzomezi 15 abade nga alumwando za bade nga alumwendwa deze chikadde sitegera kuba isima la yakulide miaka alimu 5 plus okuzika kwa isima omuziso omukulu gwenda byeko mbenda bye nzubira kubanga hamu abade one simula byeko ne gwenda byeko na amaaso gange ndabyeko ku Muhammad Nsereko naye abo subira abantu ba NRM abamu kubo kubeerawo ba fulfiga bakasani kusansira we batyo abagwa musaidi yeyo ne banna abapepo abala babaddewo so one kimutunze nnyo isima n'okumanyisa nnyo okubeera nga yomu kwa bloggers abawagira nnyo Museveni era nga akubira President Museveni ekikopo era nga muzibu nnyo mu kikwatagana okufaafagana n'abakola okuta Museveni so ono okuyita nti abeerawo ku mukulu gweeta hotspot kwasinzira ndaba nga kasuka kigambo ku kigambo yomu kwa bloggers abali genius abalina obwongo obungi ennyo amagezi alina maitirivu nnyo ebintu amanyi bingi obwo kitegeera so kyekimutuuze nnyo ekitalo nnyo ekya isima ekyokufiirwako maama we of course abyokufuzwa debitwawula n'ebirala but kusabayo okufiirwa tulina okubeera nga tuli bumu because omuzadde tazikawo n'omuntu afudde of course tazikawo nga obitegeera so isima All Access mwana mulenzi kitalo nnyo omukama akugumye ate ebintu bijja kutambulira mpolampola zonna ziba nteekateeka za Katonda and weebaze ne Katonda olw'okubanga akumye maama wo okubeera emyaka gy'abaddewo nakkuza naye n'omulaka that age nga maama okyamulabako abala bafiirwa bakyali bato so anyway asobola okuba nga amusaasire ono owoosobola okuba nga omusanga.